Olaba obuzibu obuli ku kyoto kino. Enkuzigenda nnyo, omukka guba gutugenda mu maaso, buli ssaawa obeera oseesa, omuliro gumanyi n'okutulika ne gutwokya, oyinza okuba ng'oseesa, omuliro ne gutulika ne gukwokya, omukka guba mungi, tuba tufumbira mu buzibu ebbugumu lyokka liba lingi. Kati ng'olaba n'ekyofumba tekijja kunyirira kubanga obeera oseesereza okumirira. Kaakati mu kukumirira omwo, olumu ofukamidde wansi okuma omuliro okwekanga ofukamidde ku lyanda eryazza ebbali bwe liti ne likwokya. Tegukumika, ekisooka w'okumira okwaka embuyaga bwejja egufuuwa gugenda, ky'ofumba tekijja mangu. Ate tetuseevinga kubanga enku zigenda nnyo, awo enku zigenda nnyo. Amasiga ago g'olaba oba olumu otabula bw'oti ne lyenyeenya, by'ofumba bisobola okuyiika. Kati okukakkana ng'okoze loosi, olumu waneeno wabaawo abagenyi nga tufumbira abagenyi kuba ku mulanga batukolere ku byoto ebyo ebisa ebitonotono, tuba tukekkerezaako ne kunku n'okubeera n'emirembe ng'ofumba.